Tukwebaza gwe munnaffe atambudde ne Gatonnya TV nga olunaku olwaleero tuli wano ku Nagalama Junior School nga nze Madina Sierra Nalongo nange Nalmas Idya tuli wano okwebaza okubanga otuwagidde nnyo ngo subscribinga era nga olunaku olwaleero tuli wano ku Nagalama Junior School wano ku kyalo Gwendidde mu Nakifuma Nagalama Town Council mu district ey'Mukono. Olunaku olwaleero lunaku lwa vidi saako neera olw'okwolesa abayizi bye basoma mu kibiina ne wabweru waabyo nga bagezaako okulaga abazadde baabwe ki kye balinawo basomesa be babataddemu ebbanga lyonna bye bazze okulaba nga bakakasa bazadde baabwe nti ddala balonda essomero ery'omulembe erikola ebyamagero erya Nagalama Junior School. Mu bingi bye boolesezza ebyokubanga ebya sayansi balaze engeri okussa omuyizi omuntu gy'ossa saako n'ebyokwewala ebiyinza okulemesa okussa obulungi. Batulaze engeri gye bafumba oba kiyite bekale, engeri gye bakolamu cakes, engeri gye bakolamu amandaazi, batulaze engeri y'okulunda, batulaze engeri gy'okalicurate oba engeri gy'okumanya amangu okukola mathematics ne balaga obulungi obuli mu kubanga omanyi okubala n'amasomo amalala mangi. Gatonnya TV no weeri okutuusaako byonna ebiri wano okulaba nga otambula nabo. Omukulu w'essomero nno nga si mulala ye akutuusaako byonna ebikwata ku ssomero nalwaki bagezezaako okutegeka mu ngeri emu ey'okwolesa biki bye tukola mu Nagalama Junior School nga okucekinga ku baana ensoma yaabwe mu class na biki bye tukola outside class. Fenno Nagalama Junior School tuyigiriza era tubangula abaana mu bintu bingi. Okusookera ddala tuyigiriza abaana ebintu eby'emikono nga okubanga tubawa skills nyingi mu kukola ebintu ebyenjawulo ng'emigaati, ng'amandaazi, nga subuusa, ebintu ebyokusiika. Tuyigiriza abaana ebyamasannyalaze ejja kugasomako mu kilaasi naye ate n'okubanga basobola okubanga bayiga engeri gye bayinza okuwayalingamu amasannyalaze, okufaayo okulaba nga twewala obubenje obwandireeteddwa amasannyalaze mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Tuyigiriza ebintu ebirala bingi nga ebyemizannyo, tubangula abaana baffe ebyemizannyo bingi. Games and sports tuzanya emipiira, netball ne football. Ate era tuyigiriza n'abaana okuzanya emizannyo emirala nga chess ku ssomero wano. So ng'oggyeko ekyo Nagalama Junior School tubangula abaana mu by'okulima n'okulunda. Daffe wano ku ssomero tulimira ddala abaana bayigira ddala skills okubanga basobola okwetandikirawo ebintu ebyokulima ebitonotono mu landi gye balinanga ntini. Ate era n'ebyokulunda tuyigiriza abaana okulunda enkoko, tulina embuzi mu ssomero. Bimu kubayamba okubanga ate omwana ava mu ssomero wano nga tajjudde bintu bya mu kiraasi byokka wabula ng'afunye n'obwongo obusobola okubanga akola ebintu wabweru wa kiraasi. Nagalama Junior School biki ebitukuumidde ku mutindo okulaba nga enkola yaffe oba omuzadde yandibadde atwesisa omwana n'amutuwa okusookera ddala enkwata ennungi eri abaana mu ebyo eby'omu kiraasi ne wabweru wa kiraasi. Ekimu ku bitufudde okubanga ate tukola bulungi, empisa tuzifiirako ddala wano nga Nagalama Junior School kuba mu ekyo tuyigiriza abaana eddiini, tubayambako basomesa eddiini buli omu mu ddiini ye mwali okulaba nga ate tumwawula ku Katonda we. Ng'oggyeko ekyo era mu Nagalama Junior School tubangula abaana mu bintu ebirala nga okubayigiriza okubanga basobola okwewala obuzibu obwandibadde nga buleetebwa omuliro mu ssomero wano. Sanyo ndowooza nti ezo zonna skills zituyambire okubanga twekuumira ku mutindo abaana baffe bakola bulungi ate n'abazadde nga batwesigisa abaana okulaba nga ate basomesa bulungi. My name is Chicago Eliza. I'm going to show you a few facts of dance. Let us start. This one, you can use it and put it
That is what? You can put it in your tea, and if you want, and yourself, if you feel that you are sick when you have What is that? it's called aloe vera. Yes. So this is maui. If you want, you can eat it as your food. It has leaves and they are eaten as We go. My name is Semoke David Frederick and I am in Nagarama Junior School. This is our visitation day and I am in math group. The reason I like mathematics more than other subjects, mathematics is applicable in our daily life. How? To move from one place to another, there is a distance you move. And there is a certain speed we use to move from one place to another. And there is a certain time we use. So that's why I like mathematics more than other subjects. Again, you said what? Why do you like math? Again? Mathematics is applicable in our daily life. You are bored, you can get a friend. Even sometimes you can download it on your phone. But this chess, it also helps to improve on the thinking capacity of your brain. If you are playing chess, the way you icing sugar. Twagala tulage eng'olyako. twakoze keeki bagita kalamari, twakozesezza sukaali, baking powder, prestige n'engano ne vinegar, ne ginger powder ne colour. Twagase engano, twagase prestige, tumugatta ne sukaali, tumikisinga paka ebyala bisinga ice cream. Tugatta engano n'amagi, netumala netukola ekinyamu bye twamaze omukisinga netuyiwamu amagi n'engano, nteekamu n'engano. Waliwo abajjemu, waliko tebali abali mu kujjamu. Nzizeemu ebintu bingi, nzizeemu okufumba, nzizeemu n'okuyamba famire yange incase school fees bwe ziba zigaanye nange mba nyongezaako maani. I'm in primary 6 class of Nagarama Junior School. Good afternoon, our dear listeners. This is primary 6 science class. We have come to make you learn about the breathing mechanism of our respiratory system. Simply, our respiratory system consists of breathing and respiration itself. Respiration is the process by which food is burnt in the body to release energy. The main aim of this presentation is not about the respiratory system, but the breathing mechanism of the respiratory system. Breathing is the intake and outtake of air in the lungs. There are two types of breathing: breathing in and breathing out. Everyone breathe in.
breathe out. So we used the following equipment to make our model so that you can easily understand. Transparent plastic bottle, use the straws, use the balloons, use the surgical glove, threads and sellotape. So this is going to represent our respiratory system. Let me start by naming the parts. The straw is going to act as the trachea or the windpipe. The two balloons is going to act as the left and right lung. The transparent plastic bottle is going to act as our rib cage. And this rubber sheet is going to act as the diaphragm. When we breathe in, the diaphragm goes down and the lungs expand. When we breathe out, the diaphragm flattens and the lungs contract. And when we breathe in, our rib cage goes outwards and upwards. And when we breathe out, it goes inwards and downwards. And we have some of the ways of caring for our respiratory system. They are by avoiding smoking, by avoiding best places. Sorry? By avoiding smoking, by avoiding fast food places, by doing regular physical exercise. And our respiratory system has its own disorders. They are choking, hiccups, yawning. And it is also cared for by doing the following ways. By going for medical checkups. Feeding on a balanced diet. Now I think our dear listener, you are able to know and understand, plus answering the way you can breathe in your body, the respiratory system. Thank you for listening, our dear listeners. Ani asobola okuwulira mu Luganda kakati naye ng'agenda kwogera bino byange. Get nnyo, talk like a man. Azze okubagamba ku ngeri gye tussa. Bwe tuba tussa nga tuyingiza omukka guyita wano abamu bayita omumiro ne gukkirira paka mu mawuggwe. Wano gutuuka mu mawuggwe. Bwe tuba tussa nga tuyingiza omukka amawuggwe gakula. Naye wano waliwo kapaati ke bayita diaphragm. Kakkiriramu wansi amawuggwe gano gasobole okuzimba. Bwe gaddamu okukkirira nga kano kaama omukka nga gufuluma. Naye muno mu mutima gutwala omusaayi paka mu mawuggwe gw'omusaayi. Waliwo bwe bayita bu red blood cells. Bwe butuuka muno mu mawuggwe munda nga bufunamu omukka gwe tussa guyitibwa oxygen. Era bwe bumala okubufuna nga buddayo eno munda nga omutima gugusindika mu bitundu ebirala byonna. Dino erimu kulino ttono nnyo okusinga kuno kubanga guno omutima gusangibwa ku kkono ate lino lirina okulekerawo space omutima ekubeera. Nga bw'otunulako eno katono bw'oddayo bw'oti. Tunyonyole ng'otunulako kaakati ekiddako oluusi omusaayi bwe gumala okujja omukka bwe gumala okugenda munda gufuluma guddawa. Gufuluma naye bwe guba gufuluma embiriizi zitoniwa bwezi nezimala nezambuka nezikkirira zitoniwa nezikkirira. Bw'oba oyingiza omukka zigaziwa. Tunulako eno. Kale omukka twekuuma tutya respiratory system yaffe obutonooneka.
bw'obanga obeera otera nnyo okuba mu bifo ebirimu enfuufu omukka gwossa gubaamu enfuufu gusobola okwonona amawuggwe kati awo oba olina okuba mu bifo nga temulimu nfuufu temulimu mukka oba ebyasigalawo ebityo nga ofeedinga balanced diet ate ng'okola n'eddwiro oba okudduka bisobole okuyamba amawuggwe okukola nga buli ssaawa. Wonderful. And I am in primary 4 class. Which school? I learned from Nagalama Junior School. I learned from Nagalama Junior School, and I am going to present social studies. We are going to read about people of Yoruba. And the people of Yoruba are going to talk about Stone Age. Sorry? Stone Age. Speak loud a bit. Tools used by animals. A bolus, which was used for trapping fast running. They are what? They are bolas? Yes, which was used for trapping fast running animals. Hey! A spear, which was used for hunting. A bow and arrow. That was it. That one now? A bow and arrow, which was used during fishing and hunting. A cleaver, which was used for chopping weeds. A wooden club, which was used for... Good afternoon, beloved parents. My name is Kasimotza. My school is Nagalama Junior School. In front of you here are the groups of SST for primary 5 class. We have our presentation about the people of pre-colonial Uganda. Pre-colonial Uganda was a period before Uganda was under the control of colonists. I am called the Kushite or the Call me the river let's always free us. Call me the plain nilots or highland nilots. As the river Lake Nilotes, we migrated from Bahr el Ghazal, and our main occupation is pastoralism. Under the river Lake Nilotes, we have tribes like Again? Allow me to change it. Basically, in our topic, we have the topic, the people of colonial Uganda, where we have managed to have a presentation about the people of colonial Uganda, and under that topic, we managed to have trade as one of the major economic activities people always carry out in Uganda. Basically, we choose that subtopic in order to make our learners also get to know how to carry out trade. Basically, on different forms of trade. Since we have the barter trade system where people just exchange the goods and services, and also people also get time to exchange some of the goods and services using their money. So they have carried out the practical part of the barter trade system in the exchange for the trade items they were given, and they also
had the chance of getting the real shillings, where we managed to get the 50 shillings, which was the coin. But nowadays, most of our learners don't know the 50 shillings. But for us, we managed to have some of the 50 shillings. And in our school, we have different ways of getting these shillings. Like I have 50 shillings here as the first and the smallest valuable shillings we have in Uganda. This one is one of our cash we are having in our school, and we shall keep on keeping in our school, so that our children get to know different forms of money people use for buying things in Uganda. Basically, omutandisi w'essomero lino ono muzzukulu wa Kyaddondo omukulu Lawrence Lugolobi ne mukyala we basiimye nnyo obuwagizi okuva eri abazadde abalafuubanye okulaba nga batambula nabo saako n'abasomesa baabwe batambudde nabo okulaba nga bagunjula omwana ow'eggwanga n'okulaba nga batadde ettaffaali eddene okulaba nga essomero lino lituuse we liri era nga teri kuwannanya teri kubuusabuusa Nagalama Junior ly'essomero erikyasinze wano mu ggwanga lyonna saako ne mu disitulikiti ey'e Mukono kubanga lifudde abaana b'eggwanga abajjuvu olwo nno ne bafuluma nga basobola okuba nga bavuganya mu katale ak'emirimu. Era no Gatonya TV ekwebazisa nnyo byonna tutambudde naffe era nga olwaleero tubadde wano Nagalama Junior nange Nalmansi Lydia nange Nadine abaana okumiikiriza ate yansomesezzaako ne ku muwala wange ng'akyali ku St. Agnes Nagita. Olw'ensonga eyo ate tweddira gumu muto wange. Olw'ensonga eyo abaana nze kati mbasomeseza wange n'abazzukulu nabamuwadde namuwadde nawekuli sente zetubaba balina kyebazikozesa naye essomero ly'owa ssente abaana ne baba nga basomera mu classes nga si nnungi naye Nagalama Junior olaba nga sente zetubaba balina kyebazikozesa balina kyebalagawo. Bampita Kafunani Beatrice muzadde wa Natongi Miriam Purity mu P4 class. Ekinjagalisa Nagalama Junior School kubanga nze nviira Mukono. Kinjagaliza Nagalama Junior School because Nagalama School respecting abazadde sinzirira nga school fees tebakupapira nnyo ng'amasomero amalala we babeera nga baagala school fees. There is a way they can communicate to you properly other than other schools. Because yaliko musomero eddala naye ng'ogendayo oba obeera okyali awo nga bagobye omwana wo ate nga bamugobye mu mbeera embi they don't even respect you mu kifo okubeera awo they have to first call you to see kati kyekinjagaliza Nagalama Junior School. Ekirala lwakuba nti bayonjo kuba ndinako omwana omulala mu ssomero eddala limusenyize Mukono naye ogenda otuukayo like nga ku luno visitation day nosanga omwana wo nga mukyafu naye kinjagaliza kufa we naleeta omwana wange ngenda omukimanga nange omutima gwange kugamba at least my child is at home. Sibeera awo nnyo nga eri n'ogambako n'ogamba banange mukyafu abikiki naye nedda ebyo ebikwatagana mu ddo at least I'm contented with it. Sorry? Academics bambi tebadde mbi sinaba kulaba ekiri awo nti oba kiki oba kiki wadikiraininzeemuuko mbuuza teacher class teacher kino kiri kitya because for me osamwa teacher in other school nembuuza kino kiri kitya lwaki eno subject tukoze tutya teacher nambuulira nangamba omwana wo yeetaagawo kino aliwo ati netubeera wamu n'abasomesa ne bambuulira eti weakness eri mu mwana wange. Nagalama Junior School is a very they have teachers. Why do you love Nagalama Junior School? What's your name, please? My name is Namara. My name is Ivy.
Which class? Primary. What is here today? Station today. Really? Why do you love Nagalama Junior School? Nagalama Junior School is very good. It has good teachers. Fendo nga Nagalama Junior School ng'oggyeko ebyokubanga tuyigiriza abaana ebyemikono n'ebyomu kiraasi ebyokusoma byennyini, tulina ebintu ku ground nga emmotoka ezitambuza abaana okuva ewala okubaleeta ku ssomero wano. Twalabanga nakyo emu ku ngeri etuyambyeko ate okulaba nga tusobozesa omuzadde atalina kufuna busobozi buleeta mwana mu kisulo okubanga ate netulifu. Tuyigiriza abaana kompyuta kuba tutunulamu nti kompyuta wonna we tulaga omwana yeetaaga skills for survival mu kompyuta, so tusomesa abaana kompyuta era kompyuta ku ssomero tuziinawo. Tulina omusawo omutendeke ku ssomero era omwana waffe abanga alwadde tumujjanjabira ku ssomero. Tulina omusawo abeerawo ku ssomero essaawa 24 ate era nga tulina ne siikibbe yaffe nga erimu eddagala erisobola okuba nga likola ku bulwadde omwana bw'aba afunye. Ng'oggyeko ekyo tulina ebisulo byaffe biri organized okuba nga tutambulira ku mateeka aga minisitule y'ebyenjigiriza byegoberera. So mu bisulo byaffe nabyo tuyambye okuba nga omuntu alisi bw'atuuka abaana basula era ekifaananyi kyajjawo alabira ddala nga mutuufu omwana wamulese. Tulina alina kwesiga bwesizi bantu bamusigazza kubanga bamugyamu ekintu ekirungi. School tusangibwa mu Mukono ku Kayunga Road ova Kalajo okukirawo kati nnyo kilomita ziriko 3. Kifuma Nagalama Town Council mu kifo kye bayita Bwendidde era byonna